tuyambibwa mu ngeri ezitali zimu nga zino. Kaakati tutudde wano wamu ng'abaana ba Kabaka. Mu Bulange kifaananako abaana bwe bakuŋŋaanira mu luggya lwa kitaabwe ku nnaku enkulu. Kitera nnyo okubeerawo oba Ssekukkulu ng'eyo oba Yidi, abantu bakuŋŋaana mu mpya za ba kitaabwe. Era abaana bwe bakula bava mu maka g'abakadde baabwe, naye bwe bayitako eka bafuna emikisa ate n'okunyweza Oluganda. Kaakati wano tukuŋŋaanye ng'abaana ba Ssaabasajja Kabaka, era naffe tunyweza Oluganda n'obumu. Mulaba Vicar General wano gwatudde naye District Chief Kadhi. Waliwo aba Pentecosto baguze oluwalo, waliwo bannabyabufuzi ab'endowooza ez'enjawulo, waliwo n'amawanga ag'enjawulo wano. Kale oluwalo lututuma okudda eka ne tutaba Oluganda. Ssaabasajja Kabaka nga gwe mutwe gwaffe ye kitaffe. Kye tufuna mu luwalo, tufuna obubaka obw'enjawulo. Katikkiro oba oyo abamukiikiridde abaako obubaka bw'atuusa ku bantu. Obubaka buno tubuwulira ku TV, tubuwulira ku rediyo, naye okubwewulirirako nga wooli ng'otudde wano mu mbuga ya Bulange kirinako enjawulo. Obubaka bwe tubatuusaako buba bwa mitendera mingi, bwa miramwa mingi, naye tubakubiriza tugambe ku nsonga nga zino. Mwe abayizi okunywerera ku misomo gyammwe nga Oweekitiibwa Kawuki bw'ababuulidde. Ekyokubiri, okunyweza obuwangwa n'ennono. Kati bano abaana abato bwe bajja wano wabako ebintu bye basaana okutegeera, tugambe ebika babitegeera okuva obuto. Kituyamba okuzimba eggye erinaalwanirira n'okutaasa nnamunswa. Wano waliwo abakulembeze b'eddiini. Fe abazadde batugamba okukubiriza abaana okukwata eddiini, era omwana bw'agoloka bamugamba kuba akabonero mu linnya lya paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu ng'asoma essaala ez'okumakya. Olumala essaala mubuulire nti gwe Mayanja oli wa mutima, gwe Bbaale, gwe Mulondo oli Mulangira, gwe Mpanga oli wa Ffumbe. Okuva obuto bategeere ebintu bino, bitandikire mu maka. Tubagunjula mu buntu bulamu, tubayigiriza eddiini, obuwangwa n'ennono nakyo tukisimbeko amannyo. Bwe bumu ku bubaka bubeera eri bazadde nga tubakubiriza okusomesa abaana awatali kusosola bawala na balenzi, oba awatali kusosola abaliko obulemu. Tukubiriza abazadde obutafumbiza baana okuwoza nti nno bagenda kundeetera nte n'ebyobugagga ebirala ebibeera mu kuwasa. Abaana babadde babizannyamu n'akazannyo wano. Abantu bwe bajja mu luwalo, obubaka bwe tubawa oluusi bamukwata ku nsonga z'obulamu. Tali mulamu tasobola kukola, atakola tasobola kuzza Buganda ku ntikko. Gavumenti eya wakati ennaku zino eri mu kaweefube wa kulwanyisa musujja gwa nsiri. Tubakubiriza okusaawa gye mubeera ne mu masomero mubeere bayonjo. Temukkiriza mazzi bitabakulegamaawo ku bisulo byammwe. Tubakubiriza okusula mu butimba. Tubakubiriza okwemanyiiza okunaaba mu ngalo, naddala mu abaana abato buli kaseera naaba mu ngalo, kubanga obuwuka obutulwaza bubeera mu bibatu. Abantu bwe bajja mu luwalo, obumu ku bubaka bwe tubawa bwe kukola obutaweera okulima emmwanyi. Ssebo Vicar General Mpanga mwebale okulima emmwanyi. Mbugujja kubanga Bishop Mukasa bwe yajja wano otunyumyemu gatta ku kaweefube w'okulima emmwanyi mu kulwanyisa obwavu, ajja kwongera okukakata
kati n'akatayi tekannasala mutandise okulimamu buli kigo. Katonda yeebale. Okulima ebitooke abantu bafune emmere, okulunda bana byakulya lwabutaba na ssente mu nsawo zaffe. Obubaka obw'engeri ng'eyo tubufuna mu luwalo, naye waliwo n'ebirala bwe tubaka kaakati kangaawo wuuno kabaka omwaka guno gwe tumazeeko. Omumyuka wa Mukwenda ali wano yatwala essaza ly'Essingo. Abaana babadde ba mukisa. Waliwo n'omukulu w'ekika eky'Endiisa ali wano, Omutaka Kaliika. Mu luwalo kituyamba abaana ne bongera okutegera obuvunaanyizibwa obw'abaami ba Kabaka yonna gye bali. Era ku mikolo gyonna eyo mu Buganda bamanyi nnyo okuyita abeerosi, bayite n'omutongole. Eyo nakumpi yonna nagimaze buddu. Nalabye abatongole abamu ng'ate be beerosi, ekyo si kibi. Naye n'abaami ba Kabaka twagala babalaga abantu ku nnyimbe, ku mbaga, ku mikolo. Abatongole eno Buganda abaana bagiyimbyeko eyazaala Uganda. Abaami ba Kabaka basobole okulabibwa abantu babategeere. Naye ne mu luwalo obwami bunywezebwa, abaami bongera okulabika. Oluwalo lulimu n'ensonga endala, waliwo okuleeta ensimbi. Biri byonna bye njogedde mubiwulidde, naye waliwo n'okuleeta ensimbi. Twetaaga ensimbi tusobole okunnyikiza emirimu Kabaka gye yatutuma. Tugambe nga mwanyi terimba. Omwaka oguwedde mu luwalo twafuna essente ezaasoba mu kawumbi, naye kumpi obukadde 300 twazizza mu kaweefube wa mwanyi terimba. Bwe ntambula ogenda eyo nga bwe nabadde mu ggombolola y'Eggombe wano ekyaddondo, omuwanika asaasanya ssente nnyingi bukadde nga 2 olukyalo olumu. Kale twagala okunnyikiza kaweefube ono abantu mu Buganda bizaawo. Kale twetaaga ensimbi okunnyikiza emirimu gya Kabaka. Z'oluwalo ndoozi obukadde nabwo nga 3 oba 305 zagenda mu nsawo ya Kabaka y'ebyenjigiriza abaana ba Buganda basome. Waliwo n'okukuuma ekitiibwa eky'embuga ng'eno, temulaba bwe tusiga kaakati. Tebereza abaana abato bakujja ne basanga mu Bulange nga wonna wagubaasidde. Bazzaayo kifaananyi ki? Embuga n'ebeera ng'enjooyoote ne tusasulira ebikozesebwa ng'amazzi. Bulange eno gye mulaba ekozesa amazzi obw'obukadde 30 omwezi, ssente empitirivu, n'amasannyalaze n'ebirala bingi, empapula. Buli ddirisa lyolaba lirimu empapula. Kubamu akafaananyi ku madirisa agali kuno, ofune ekifaananyi obuyinza. Olwo tunaaba tugabana ku musolo okuva mu Buganda. Kabaka n'alyoka alabirira abantu be, naye nga bwe mbabuulira buli lunaku tewali byakwata ku ttama. Olw'okuba federo tennajja, tulina okwerwanako kubanga enjovu teremererwa masanga gaayo. Mmwe enjovu Buganda ge masanga mulina okugeetikka. Awo nno buli lwendaba abantu abazze mu luwalo essuubi lineeyongera. Baza okujja mu Bulange wano emirundi 2 oluusi, bano ab'oluwalo emirundi 2-3 mu sabbiiti. Beereeta bokka, terife gwe tuwa ssente kujja. Naye Bulange neebooga abantu nga bwe mulaba kaakati. Katonda tujja kukifuna, era obuwanguzi tuba tujja kubutuukako. Awo nno mwebale okujja bannaye, mwebale butakoowa. Mbeebaza okuleeta abaana nate. Essuubi lyaffe liri mu baana bano. Bwe tunaabagunjula obulungi ne tubalaga ekkuba ettuufu, teryajja kwaŋŋanga Buganda eno ey'enkya. Joshua and Richard ntunulidde mu abaana abayimbye okuva mu Mumusa High School nga mulimu abalenzi 2. Omukulu w'essomero y'Oweekitiibwa Kawuki, abawala bagenda kubalyako ensi eno kuba mwe ennyo kinsanyudde nnyo, kansubire ffenna tukiwulire.
abalala ne baleeta amantambuntambu. Pillars Progressive Primary School. Dr. News Uganda tuli wano mu mbuga enkulu Omulaga Mmengo mu Luwalo. Obukadde 21 n'emitwalo 22,145 paka z'amasaza omwaka guno. Abatuuse mu mirembe. Ssaabasajja Kabaka wanganga. Bring children to Bulangi, especially for such events. Subjects of the king in the future, for them to be responsible. So when we teach the young ones, that's their responsibility to shoulder the kingdom. Then when they grow up, they will understand that they've got a duty to their king, they've got a duty to their kingdom, and that they've got a duty to their country. This of Oluwalo involves passing on messages every time the Katikkiro comes to meet the people who come for Oluwalo or the people who represent him. They pass on messages. Messages like the importance of children completing their education in schools, like the importance of learning about culture and heritage, like of the messages that we deliver. For example, seriously, we know that if you are not healthy, you're not going to work. And if you cannot work, then you cannot sustain your life. You cannot sustain the lives of those who are entrusted to you. It's about healthy issues. We talk about the essence of hard work, because everyone has got to work to earn. When you work and earn, then you can take good care of your health, you can take good care of the education of your children, you can take good care of your household. So these are the kind of messages that we pass on to those who come to attend the Oluwalo events. Employs them. Today, yes, they get a chance to witness, to know, and to, yes, today we have the, for the people in the kingdom to appreciate the significance of the chiefs who serve in the different areas where the Kabaka deploys the different activities of the Kabaka's government, including Manterimba, including the health programs, including the Kabaka Education Fund, and taking care of this place. All these are some of the advantages of holding the Oluwalo event. Obukadde 21 n'emitwalo 40 kale mbeebaza nnyo mwenna abazze. Kitiibwa kya Buganda. Tubere Mukama olwa Buganda yaffe naffe tukikumenga our future in thy heart. Uganda tuli wano mu mbuga enkulu Omulaga Mmengo. United, free for liberty together. Bela mabega. Nze Nakintu Christine, head teacher, St. Teresa Daycare Nursery School. Tusangibwa Nakulabye ku Balintuma Road, okumpi ne Centenary Bank, Centenary Point, Center Point. Tuli basanyufu nnyo olw'okukiika. Tuli basanyufu ddala, era abaana baffe bayize obuvunaanyizibwa lwaki tulina okutiika embuga. Buli mwana guze satifikeeti ya mutwalo, era tusaba bwongerwa omulundi omulala tuddemu tulondebwe
tukiike embuga tuli bawombeefu nnyo ewa kabaka tujja kukola byonna ebituvunaanyizibwako. Kati nga mwaba sentereza lwaki abaana mwagize bonna okubeera nga buli omu agula certificate eyiye ku bwe? Twazze buli mwana okugula certificate eyiye olw'ensonga nti abazadde twabanyumidde lwaki tulina okukiika ewa Ssaabasajja. Buli muzadde n'ayagala omwana we amanye oluwalo olwo era akule nga amanye oluwalo. Tukola ewa Ssaabasajja. Tembokutte. Kati kiki kimusiza okwenyumirizaamu wano nga? Naffe abaana kwe kusisinkana Katikkiro ne tuyimirirako naye ne twekubisa naye ku kifaananyi era ne tuyingirako e Bulange ne tulaba ku kifaananyi kya Ssaabasajja. Era tuli bamativu nti omulundi oguddako tujja kutuukako ne mu terefayina tusobole okukolayoko ku porogulaamu St. Teresa tulambuleko ne ku bika byaffe. Tuyinamu abayindi nabo baafuna ebika bwe bajja mu St. Teresa era nabo bakiisa embuga n'abalifiira baafuuka Baganda bwe bajja ku ttaka lya Buganda tuli basanyufu nnyo. Tuyanza kozi amannya ani? Nakintu Christine. Okola ngaani ku St. Teresa? Nkola nga head teacher. Kati tuyanza nnyabo okukiika embuga dikirezi Uganda tuyanza Victor News Uganda tuli wano mu mbuga enkulu Bulange Mengo ne muluwalo. Victor News Uganda sigawajira wano mu mbuga enkulu Bulange Mengo n'abayizi abantu ba Kabaka kuva mu masaza ag'enjawulo Busiro, Bulemeezi, Kyaddondo, Singo abazze wano okukiika embuga. Nsanyufu nnyo okubeera e Bulange leero nga tuleese oluwalo tuzze okukiika embuga. Twebaza Katonda olw'ebyo bye tuyize, twebaza olw'ebigambo Katikkiro ebirungi by'ayogedde. Binene bingi nnyo bye tuyize olwaleero era tusuubira nga tujja kubitwala mu maaso. Era nkutwala omukisa guno okubakoowoola mu kisaakaate ekya January 2024 mujje mutuyungeko ku Community School mutubalinze. Kiki bubaka ki bw'osinza okuwulira nti bulina okwetambuza mu baana nga Katikkiro bwayongedde okubasibirira? Agambye abaana babeere n'empisa, tuwagire Buganda, tuyige kubanga tuli bakozi. N'abaana abalenzi tubafeeko tuleme kubasuulirira kati omulamwa tukutadde nnyo ku baana. Mukiise n'oluwalo? Tukiise n'oluwalo kati 3 n'ebintu ebikadde. N'amakulu aga Ssaabasajja? Awa Homes Garden Homes Garden School. Abasangibwa wa? Kyebando Kamokya Gayazi. Tuyanza maama katufuneyo ku bayizi. Victor News Uganda tuli wano mu Bulange Mengo n'abaana ba Kabaka, abasajja ba Kabaka bakiise embuga. Home is darling, nursery and primary school. It gives us the knowledge that we shall use. Let us get on with our development. Education has no money value. Home is darling, nursery and primary school. The future we hope for is now in you. Once you get that knowledge, just pass it on. Education has no money value.
Victoria News Uganda tulina wano Black Man Buganda, Buganda, Buganda kankuyimbe noyagamba mbuno takwagala akuyimbe anti go azaala enseno Uganda gwe bwoyita Uganda kuliranga ye Buganda Buganda eyogera Uganda ewulire kuba omuzadde tasimbwa ye Buganda yange Buganda eyazaala Uganda eyazaala bantu mwe muyimbe mutendereze nyammwe Buganda mulabe ensuku zaffe ennungi mwegomba okulya ku ttooke tubafumbire oluwombo olw'ekinyeebwa ffe Abaganda mulye enkoko eŋŋanda mulye ku butiko obuganda mulye ku mmere eŋŋanda tulina abanaku omusikati abakiisibwa n'embuga mu luwalo Uganda ewulire kuba omuzadde tasimbwa ye Buganda yange Buganda eyazaala Uganda eyazaala bantu mwe muyimbe mutendereze nyammwe Buganda Buganda kyeki bwe wiiya mu sayansi bw'oyiiya tugeyitira amagezi g'Abaganda ebintu ebiganda byonna bya muwendo ebinyeebwa bino ebiganda n'akatungulu akaganda kyeseetaaga nnyo be basawo kalaaba ekinnasi You can chase dance wajja Kampala omutima gwa Buganda n'edigiri z'abasoma zaali wamu wano Makerere mu Buganda ennyanja Nalubaale ya wano nnyanja ya Buganda maama Katonda mugasesiwa muga mayanja muga kiyira kya Buganda ekigambo n'obwo katukutwala omugga kuŋŋaanya bintu byaffe Ssaabasajja bino bintu byaffe tulina obutongole tulina omuluka obukatugatta eggombolola ow'essata gyali omwami obufuzi bwaffe bwengambo tambule ng'omuganda Victoria News Uganda bano abaana bagenda okuteeka ekisaakaate ekigenda okubeerayo mu Gatonnya oba January omwaka ogujja 2024 ekya Naabagereka bala omuzikali gayaza ebakiise wano embuga Amanya bampita Bataze Patrick Kasson. Obuli otya ng'okisa embuga? Ya bulungi. Oviridde wa? Kwomizidala ekyeba. Yes. Okay. Amanyani? Kemigisa. Obuli otya leero ng'okisibwa ne Bulange Emmengo n'osinkana Katikkiro? Obulya bulungi. Okay. Oyimbiddemu Katikkiro. Obeera ku ssomero ki? Eryawa? Kyebando. Okay. Mwebale kukiika mboga. Okay, abo bagenda okubeera ate n'ekisaakaate 2024 mu Gatonnya oba January mu mwaka ogujja. Victoria News Uganda. Sigawagira kifane mu mbuga enkulu Bulange Emmengo. Linda, where you get to go?